Olwembeera egenda maaso mu ggwanga erya Uganda etategeerekeka olw'ensonga nti ekonomi buli lukya yeeyongera kukkirira. Mutabani wa Gen Yoweri Tibuhaburwa Museveni amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba kyaddaaki adukidde Rwanda agezeeko okubanga afuna obuyambi eri omukulu amanyiddwa nga Kagame. Fena tumanyi nti omukulu Kagame ng'ono ye President owe Rwanda bo ne Gen Yoweri Tibuhaburwa Museveni babadde bayinawo embiranyi wakati waabwe era nga buli omu takkiriza munne kyamugamba era kyekyaviirako n'okuba nti borders ziggalibwa borders ezigenda e Rwanda okugenda e Rwanda n'okudda e Uganda nga kizibu nnyo era ne Kagame yavaayoko emabegakaawo n'alabula Abanyarwanda bonna abali mu ggwanga erya Uganda n'abagamba nti awemba musobola mukomewo ewaka mwesonyiwe eggwanga erya Uganda. Naye ate mu mbeera eyo fena tumanyi nti state ye Rwanda yo nga yo at least ekonomi yaabwe eyina engeri gyeshutinze okwambuka waggulu okusinga ku ggwanga erya Uganda. Kati bwe buzibu obwo bwe twolekedde naddala mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti ebintu bitabuse, ebintu byononese, buli kimu kiringa bwe kiri, buli kimu kiri saidi yaakyo. Kati omukulu amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba kyaddaaki yatandika ogezaako tweetinga naye nga mu kutweetinga kuno yali agezaako okcreatinga relationship between different African countries era twamulaba yavaayo n'awaana omukulu owa saidi zawali e Kenya oluvannyuma najja n'awaana Muhoozi n'awaana Kagame nga muyita Uncle we. So mu mbeera eyo yagezaako okcreatinga relationship agezaako okubaako engeri gyeyekwata ku bisubi basobole okubanga bafuna obuyambi mu nsi zino ezeetoolodde eggwanga erya Uganda era nga n'olunaku olwaleero omukulu Muhoozi Kainerugaba kyaddaaki ayolekedde eggwanga erya Rwanda era nga kigambibwa okuba nti agenda kuba avisitinga bakiise one day visit agenzeeyo leero era agenda kudda leero asobole okubanga abako biyegayagayamu n'omukulu Kagame okusinziira ku ngeri Gen Museveni gy'aba ategesemu obubaka bw'alina okuwa President Paul Kagame. Era Muhoozi ono adabulinganga UPDF's Commander of Land Forces agenda kuba asinkana Kagame afternoon oba mutuntu ya leero asobole okubanga babaako bye bateesa naye nga ffe twewaayo okubanga tukuweereza osobole okubanga otegeera buli ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Ku PROJOURN Media tugamba subscribinga onyige n'akade oleme kusubwa.